أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وأشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهد في الله حق الجهاد صلوا عليك الله يا أبا القاسم يقول جل ذكره في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله وإياكم والمسلمين من النار قال صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن وقال بعض السلف إن قام جمع على المسمار والطرب فجمعنا اليوم للإرشاد والأدب أو قام جمع على شر وأغنية فنحن جئنا لنرقى سلم الرتب أما بعد أما تنا مجفقتين لبن واجتوى الله سبحانه وتعالى يَيَكَ جَلَّ جَلَالُهُ أَسَانِ الدُّوْكُتَيْنِ وَنَيْبِتَيْنِ بِتَرِيمُ كَنْدِبُ يَيَكَ اللَّهُ تَبَارَكْ وَتَعَلَى يَفْعَلُ مَا يَشَاءُ وَيَحْكُمُ مَا يُرِيدُ أَكُولَ شُنَّ شَابَا يَقَدِّ نَالَ مُلَنْغَ بَوَابَا سَزِي وَبَارَكَ اللَّهُ فِيكُمْ يَيَكَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَلَى أَتَبُوزِ وَكُشَابَاكُ زِي مِصْدَاقَ قَوْلِهِ نَبُو يَقَابَ اللَّهُ لا يسأل عما يفعل وهم يسألون واجتبا الله تبوزي وكتابا كوزي واجتبا الله تننيزبا واجتبا الله تبنانوا كتنتابا كوزي وهم يسألون أتفا وسقدي فإن الله وكتبوزا
ngabu ya gamba anti thumma la tusalunna yawma idhin anin na'im nakulujja buli omu wesimbe mu maaso ga Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya gamba anti al yawma tujiza kullu nafs bima kasabat la dhulma al yawm olunakulujja nga buli omu agenda kusasulwa kwebyo bye yakola ewataliiwo kulyazaamaanyizibwa ku lunaku olwo. Nakiba nga kitegeeza ki ya ikhwan bange baganda bange maashara lahibba kikye nnyina okubeera nga nkulabula nakyo kulabula kwange okusooka gye tuli tweteeketeeke akaseera ke tugenda okudda mu maaso ga Allahu tabaraka wa ta'ala. Lyoma ntanda gy'okola yonna mirimu gyonna gy'okola teekamu okulowooza nti mu maaso ga Allah buli ky'okola kalla inna sa'yahu sawfa yurah kutawankana kwonna budde bw'oteekamu okuyimirira ekiro kw'oyimirira mu maaso ga Allah ojja kubirabako. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah ومن يعمل مثقال ذرة شرا يراه. تبي جسينغا الاستعداد كويتيكا تيك. الامر الثاني سونغا يوكو بيري تتي الله سبحانه وتعالى. مبيا تكولا بيننا. الله جل جلاله يقام سورة النساء كما انت ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان اتقوا الله. Nsonga eri emu ffe abaliwo olwaleero n'abaatusookawo Allah bwe yazikkiriza n'abajjawo nga bonna abagamba kiki abagamba ekigambo eki bantumbe mutya Allah subhanahu wataala. Kyenkugamba olwaleero okuŋŋaana kwaffe si y'ensonga wabula tukuŋŋaanye nga tukuŋŋaanye kuki kiki ekituleese olwaleero. Barakallahu fikum saba Allah subhanahu wataala sookusaasira ebyengera n'emirembe ku mukama waffe Muhammad أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه. في لحظات معدودة مدتي كيف بارك الله فيكم موضوعنا اليوم اتوقي قجف في تورواري مدتي كيف بإذن الله تبارك المولى تجي فضل كفالة اليتيم بلونجي جوه كويسي مكبير أنتي wandibadde mu bantu abalabirira omuddu oyo yenna Allahu tabaraka wa ta'ala gwaggyeeko abazadde abaffe bulungi ki obuli ku muddu okubeera nti alabirira nnamwandu bulungi ki obwekwese mu muddu okubeera nti yeteekayo oba ateekayo omugongo gwe oba ateekayo ensimbi ze ng'omulimu lwakyazitaddeyo wallahi ng'ekigendererwa kubeera nti biiznillah kubeera nti ayamba oyenna Allah gwaba aleetedde embeera. Barakallahu fikum kiki ekijja okusooka okutegeeza ekyo mahuwa lyatim ani ayansanye okubeera nti amanya wandyagadde okumanya ani gwebayita mulekwa ani gwebayita mulekwa. Ojja kusisinkana abantu bangi mu myaka ffenna gye tulimu n'omusanga naggamba nti maata abi wa maata ummi maatat ummi ne mmange Allah yamujjulula ne taata Allah yamutwala mu myaka gy'olimu egyo nga naawe tad'u nafsak weeyita nti naam nange ndi mu bamulekwa. Barakallahu fikum kiki ekitegeeza ekyo mpaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam yagamba nti gwe bayita mulekwa yoyo afiiribwako mukadde we oba bakadde be qabula an yabluga sinnu lbulug yoyo Allah gwajjuluddeko bakadde be yoyo bakadde be nga Allah batutte olubereberye nga wallahi tannatuuka myaka gya bugulu myaka munaana. Example nyangu gye tujja okutambula nayo yo ya mukama waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam bange lyonna wangaazibwe bonna Allah yamuteeka ku nsi okkula agenda okkula ng'ali mu bamulekwa oba olyawo Allah kyava ayagala okumulaga mu suratu duha Allah n'amugamba nti alam yajidika yatiiman fa awa Muhammad tetwakusanga ng'oli mulekwa ne tukubudaabuda ne tukuzza
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى الله نام قام فأما اليتيمة فلا تقهر تفسير قام الله مقام فأما اليتيمة محمد يكوسك ومولكوا فلا تقهر يعني فلا تظلمه فبال يا زمان chonna chonna chosobolo kutuusa gye bali kikole biiznillahi tabaraka wa taala obaoliawonga naawe allah kusiima ku lwekyo kama fe muhammad sallallahu alaihi wasallam bwera nnyonnyola ensonga eyo mu bunene bwayo mu hadithi ya aba hurayra yagamba nti ana wakafilu lyatim kahataini fi ljanna inse n'oyo yenna asazeewo n'amalira n'ateekayo omugongo gwe ayambe kuba mulekwa ayambe ku maana yenna abulibwako embeera ng'emuzitoyeeko yagamba nti kahataini fil janna tugenda kuba nze naye bwe tuti mu janna yani ekisooka kya byonna obulungi obusooka ku muddu okubeera nti olabirira mulekwa okubeera nti olina kyonna ky'okoze gyali kyekiriwa kwekubeera kwange naawe kwekubeerako n'omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ljanna tugenda kubeerawomu bwe tuti tetusaba allah wekitiibwa tutuuse yataakituula mungeri efaananako bwetu baraka llahu fik tunna wakitiibwa allah subhanahu wataala yabuuza allah yagamba nti wayasalunaka au yasalunaka an lyatama muhammad kasita babanga bakubuuzizza ku kyekuusa ku bamulekwa ne bagamba nti qul islahu lahum khayr muhammad bagambe nti okulongoosa gye bali kyekisinga obuki kyekisinga obulungi suratu lbaqara qul islahu lahum khayr bagambe nti okulongoosa gye bali kyekisinga obulungi nagamba nti wa in tukhalituuhum fa ikhwanukum wabula wemusalawo ne mugamba nti katwegatte nabo netutaleeta mbeera yakubasosola netutaleeta mbeera yakubeera nitubalaga nti bo banjawulo gye tuli yagamba nti fa ikhwanukum kyemunabanga mukibozi munanga mukikoze obaganda bammwe muwangaale nabo allah yali agezaako tugamba teteekawo embeera yonna eraga nti abantu bano tubataddemu embeera ey'okubajjukiza nti oba oliawo singa taata ne maama weebali oliawo singa nange mukadde wange waali sandibadde nga bwenfaanana bwatyo allah subhanahu wataala bwatwagaliza akalungi n'olwensonga eyo kiki ekiraga kiki ekyengezaako kutegeeza buli muddu yandisaanye mu buwangaazi bwa allah agenda okukujja mu nsi allah agenda okukujjulula waakiri ng'olinako ky'ogamba nti waaba mulekwa biiznillahi tabaraka wataala nyinawo kyensobola okulagawo mu maaso ga allah subhanahu wataala olwensonga ebaraka llahu fikum wajzakum llahu kulla lkhayr ensonga esooka etulaga obukulu etulaga obulungi bw'omuddu okubeera nti ayamba obulungi bw'omuddu okubeera nti abeererawo mulekwa mu byokulya mu byokwambala mu byokusoma ehadithi gye tutandise nayo mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yagamba nti ana wakafilu lyatim kahatain nze n'oyo yenna anaayamba mulekwa nze n'oyo yenna anaabaako kyakwata lillahi tabaraka wataala ng'akiteeka ku nsonga ya mulekwa yagamba nti kahatain fi ljanna tugenda kuba naye mu jjana hadithi endala sallallahu alaihi wasallam yagamba nti kafiru lyatim muntu yenna amalira mulekwa yagamba nti lahu au lighayrihi kiyateekaku muhadithi endala mulekwa oyo nti imma wo wa luganda lwo oba si wa luganda lwo oyinza okugamba kyono oba oluganda gwe ŋŋenda okufaako naye yagamba sallallahu alaihi wasallam nti lahu au lighayrihi wuwo wa luganda lwo oba si wa luganda lwo sallallahu alaihi wasallam yagamba nti kahatain fi ljanna ŋenda kuba naye mu jjana ŋenda kubeera naye bulembwe mu jjana ewataliiwo kubeera nti andi distance agenda kubeera qarib genda kubeera kumpi nnyo nange biiznillahi tabaraka wataala wakitiibwa allah subhanahu wataala
Beri ayongera okunnyonnyola ensonga y'abamulekwa obuzito obugirimu. Allah subhanahu wa ta'ala najja ng'atunyumiza mu suratu Nisa agamba nti wa atul yataama amwalahum, bantu mmwe bamulekwa mubawe ensimbi zaabwe, bamulekwa mubawe ensimbi zaabwe. Wala tatabaddalu lkhabitha bittayib, totuuka embeera ekukaka n'ogamba nti engeri gye ndi nti nze gwe baabakwasa paka bwe balikula kankyuse kye mbadde ndabanga kye kirungi ekyabwe kye mba ntwala, thumma okwate ekibi ky'oba obawa. Wala tatabaddalu lkhabitha bittayib, Allah n'atugamba nti wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum, temukattanga emmaali yammwe mu maali yaabwe ng'ekigendererwa kiri kimu kyakubeera nti muli maali yaabwe. Kigendwa kyemulina kiki? Kyakubeera nti emmaali yaabwe olw'okuba bakyali baana bato kamugirye. Goliruddawo olwaleero aba Allah we yatulabula agamba nti inna alladhina ya'kuluna amwala alyataama dhulma, oje naye nagwe bakwasa emmaali y'abamulekwa kakibe kikumi kazibe ssente mmeka naye ng'ogirya mulyazaamaanya, yagamba nti innama ya'kuluna fi butunihim naara, wano kungulu olaba nti olya bangi embuto tuzigezezza naye nga tuli ku maali y'abamulekwa kwe tutudde. Allah amujjuludde, Allah omuzadde amututte, akasente kabaddewo. Bye tusooka okunoonya, tusooka kunoonya biwandiiko biri luddawa? Bye tusooka okunoonya, tusooka kunoonya omugagga ono abadde na biki? Werabidde nti tolinaako haqi yadde, werabidde nti si bibyo, biriko nnyini byo. Kyebbeeyi mu byebbeeyi ekisinga kuyamba bantu abo. Allah yagamba nti wasa yaslawuna saira, baagala tebaagala bajja kwesogga omuliro saira, bajja kuyingira ng'ensonga ebakozesa ekyo kiki? Ensonga ki egenda okubayingiza jahannam? Nsonga ki lwaki Allah agenda kubabonereza? Si ndala. Yagamba nti ensonga egenda okubatuusa ku ekyo kulya mumaali yaabwe muliko dhulman, dhulman bulyasamaani. Kiki lwaki tosiima n'ekyo Allah kyakuwadde? Nsonga eyokubiri, wakitiibwa Allah subhanahu wataala yali ayongera okutulaga obukulu bw'ensonga gye twogerako, yali ayongera okutulaga obunene bw'ensonga ya mulekwa. N'atuuka n'agamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yamugamba nti yasalunaka maatha yunfiquun, Muhammad bakubuuza ebyo bye bawaayo, bakubuuza ensimbi zaabwe baziteeke mu ki, bakubuuza nti Allah atuwadde maali naye tugikole tutya? Yagamba nti yasalunaka maadha yunfiqun, bakubuuza Muhammad bakubuuza ebyeweewaayo biki bye baba bakola ki bye baba waayo. Yagamba nti qul Muhammad bagambe ma anfaqtum min khayrin falilwalidaini walaqrabina walyataama, bagambe nti ekiweewaayo ekisinga okubanga kyekirungi Allah yateekateeka bwati. Gamba nti ensimbi ezisinga okubanga sadaka ezitowa, gamba nti lilwalidain, yensimbi gy'okutte n'owa omuzadde. Teka ogwakubiri agamba nti wal aqrabin, teka ogwakubiri be bantu ab'enganda. Agamba teka ogwakusatu wal yataama, ensimbi gy'okutte ng'ensonga lwaki ogikutte? Kuyamba mulekwa, kuyambe lillah, naye obulamu bubabeerewo lw'ensonga nti kadhalika kuntum min qabl, nammwe bwe muti we mwali olubereberye. Allah n'abate n'abasaasira n'abamalira, nsonga zammwe ne zitambulanga bwe muzirabanga zigenda mu maaso. Nsonga ey'okubiri gye tuliko yeraga nti sadaaka emu ku zisinga okuzitowa, okuwaayo okumu ku kusinga okuzitowa ye sadaaka gy'okutte ng'evudde mu nsawo yo ng'ensonga lwaki ogikutte kuyamba mulekwa. Wakitiibwa Allah subhanahu wataala era ayogera ku basajja abawasa, yagamba nti wa in khiftum alla tuqsitu fil yataama, wa in khiftum alla tuqsitu fil yataama,
الله يرى تلوه سبحانه وتعالى أتقامت ومبانغ مفنيمو قطيا ألا تقسطوا في اليتامى نمولا بيدالان تمغيند كسبرا كوين كنيان كنيان بمولكوا كي الله تدعب ذاك تكيز ويزو كبانغ كوين مفوزا وكو بابا لكيرا مبانا بوكو تزامل موابانا بوالا Islam is saying, "Shukran wa gamba to ma no no muwala nandia gaddo kumuwasa." Allah nafgamu subhanahu wa ta'ala, wa in khiftum alla tuqsitu, bolama anti togenda kusobola, kwenkanya nkanya wakati waba mulekwa abo, wakati waba chala abo, ya gamba anti fankihu ma taaba lakum minan nisa. Yendo wasawa chala abalabe, ba mulekwa bateni. Bate, ni wankuwa deba kurunji, je, ni wankuwa dola bienga jala guwandie, guwambio uwasa. Nika stofu na mwembele kulaga togenda kusowola, togenda kusowola kumala konabo, togenda kusowola kutu ukiriza hududi zawe, subhanallah, togenda kusowola kutu ukiriza hukuku zawe, kyo chindako, chidi awla wa ahsan, chite, bideke, kuwanga chichijo kuwamu burunji. Allah subhanahu wa ta'ala chagizako tulaga ngagizako tulabula bori awa karunji nga kajjaje tuli bi idhnillahi tabarak wa ta'ala barakallahu fikum songa yoksa tabarakallahu fikum wa katharallahu min amthalikum hadithi ya mwaya abi umama al-bahili ya gama antumbaka muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya gama antiman mazman masaha raksa al-yatim mutu ya nasimu lobu simuzi mumutwe kwa mulekwa lam yamsashu illa lillah ngecha chikola ngatano nyamumu lala kumusima ukujia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya gamba anti kana lahu bikulli sha'ara kana lahu bikulli sha'ara marrat alaiha ya gamba anti buliru yisamu ulikabiri kuna kwa yisizamu ngokute mumutwe kwa mulekwa ya gamba anti biyadihi hasanati Muli kaviri kwa kuteko boti. No mujisamu, imangu wa musabila dua. Imangu wa mkuteko. Imangu wa musabila. Musabila Allah mnyweze. Ya gama antibuli kaviri kwa kuteko. Wallahi. Ya gama antibuli kama Allah kabana kuchiruji. Buloji chowe kano. Ani agendo kufuna. Ani agendo kukua. Gwai nukwe korelera. Rensonga antibuli wa mumma suka Allah agenda yeka. Kabagamatu wa man ahsana ilayhi. Hadithi gina masega na yenna longo sajari. Yatiman au yatima au yatim. Mulekwanga mchala umualau wamuchi. Wamusajja. Yagamatu indahu kuntu ana wahuwa fil janna kahatai. Zina yetu genda kuwa mujana kwa yetuti. Subhanallah. Wafarraka baina asbi'ayhi. Baka sallallahu sallam na yawla wakatibu ingaluzi. Ngala kumukuru wensonga. Ngala kache chigendo kubeda u. Chibuzo chen kubuza. Goyi miludoja. Chibuzo chen kubuza. Ewa Allah. Uinako chonsobolo ukula gantibi. Ibn Allah tabarak wa ta'ala. Zimbalako. Vitawo. Makago galimule kwa. Tullo mbaka Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Hadithi Aba Hurairah. Aba Hurairah njumi agamati. Anna rajulan. Umsajji ajjeri nabi Muhammad. صلى الله عليه وسلم بيج جالي شكا الى الرسول قسوه القلب سجد النبي محمد صلى الله عليه وسلم نامرو بلا ناسيندا امغات يا رسول الله متيما غانغي مكاكنيف يا رسول الله متيما غانغي مغومو متيما غانغي تكوينغي نما تيكاغا الله تبارك وتعالى يا غامات ان اردت صلى الله عليه وسلم نامدم امغات ان اردت ان يلين قلبك Wamango yagala omutima gwo okubeera nti gugonda okubeera nti Allah gugonza yagamba nti fa at'imul miskin ekisooka ky'okola liisaabanako liisaabanako ekyokubiri n'amugamba nti wamsah birasi lyatim wamsah birasi lyatim ekyokubiri ky'oba okola ikome muto gwa muki gwa muleku mukwate kwomukwasa omusa bireko Kwati kubu kwaso mkati. Sabili Allah na yamu bondezi dunia nga nawe Allah biyajikulachi. Biyajikulachi.
Nizo mtuka masuda Allah nga kalunji jekali. Hejo kati nizo kweta barakati mbula mbo. Hadithi ndala baka Muhammad sallallahu sallam. Yagamba anti man dhamma. Muntu yenna gatta. Nga gase wati yatiman. Yenna gatta mulekwa baina muslimaini. Wakati wa wasilamu ababiri. Yagamba anti fi taamihi. Mumereye wa sharabihi. Nemu byokunywabye yagamba nti hatta yastaghniya an okutuusa muli kwoyo bwalya nakuta nataba koto nakyatoma yagamba nti wajabat lahul janna muntu akoze ensonga eyo ejjana Allah bagimukakasizako ejjana Allah bamazojimukakasako kyengezaako kugamba nti oyinza obutaba na busobozi bugenda kuliisa bantu bonna bugenda kukuŋŋanja bamulekwa baliise wabula ky'oba okola ebbaasa yokka osobola okiteekamu emitwalo etaano nga kigenda kuyamba abo Allah ajja kuyisiza ku ekyo obulamu bwabwe okutambula Allah ajja kuyisiza ku ekyo olabe nga naawe obulamu Allah be bwabugonzezza bunaabanga okoze ekyo kiza okutuuka mu maaso ga Allah nga akalungi gyekali olw'ensonga ebarakallahu fikum tugezaako okutunuulira olw'ensonga nga tuzigaya naye nga mu maaso ga Allah zizitowa nsonga nga tuzigaya omuddu yandisaanye okubeera nga mu bulamu bwe ayinayo muleka gw'agamba nti nze ono mwekutte mwabo Allah byesula amadaala oyo mumalimu ensonga okuba kusoma ŋŋenda kuteekamu ssente bwekuba kulya ŋŋenda mumuliisa bwekuba kwambala kambikole lwaki ibtigaa wajhillah tulaba Allah kyeyagamba nti wayutimuuna ataama ala hubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira lwaki babaliisa innama nutimukum liwajhillah la nuriidu minkum jazaan wala shukura aquli qawli hadha astaghfirullah li walakum wastaghfiruhu إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وبعد. وانتم مدير زبيد الله تبارك وتعالى. فينقلكم ماسو وانتم وتولي. Tugezeeko okwefunza bantu batuule tweyongereko mu maaso n'abayingire batuule inshaallah tabaraka wataala nga tumaliriza biidhillah tabaraka wataala nsonga ginkakasa obulungi nti etegeerekese hadithi ya abi dharri lghifari radiallahu anhu agamba nti qaala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baka muhammad sallallahu sallam yangamba ti ya aba dharri وانجي أبا ذر إني أراك ضعيفا أبا ذر كلبا تولي منفو كلبا تولي منفو نعم قام أنت وإني أحب لك نقولك سانتي نقوى قلز ما أحب لنفس إيجو تنية قلز أنت محمد صلى الله عليه وسلم نقوى قلز تنية قلز أنت محمد صلى الله عليه وسلم تبام قام أنت لا تأمرن لا تأمرن على اثنين سبحان الله يا مقام أن تجزان كوكولين بدا نوي بابا أن تبابيت كوكو أجل كوين كو أجل أبدا تجزان كوكولين بدا نوي بابا أن جابا أن تبابيري نوي جايو نو قام بان تنزا جندو كبيرو مكولين بزي وابا أن توابو لواتي يا شي مقام وبنيني بواشو Lwaki yakimugamba ebbanja eriri ku mukulembeze ttene omuntu okubeera w'abadde nga tayina kyakulya gwavunaanwa muntu okubeera w'abadde nga n'ekisulo w'asula tayinaawo gwavunaanwa byonna ewa Allah oyina okubiddamu lwaki gundi teyakola bw'ati lwaki ono yali bw'ati n'amugamba ekyokubiri yagamba nti wala tuwalliyanna مال اليتيم ولا تولين مال اليتيم يا جامبا انت توغزانغا كو نويتيكايو
togezanga ko nokkirizo kuti kobuvunanyizibwa nti gwe gwe tukwasize maali y'abamulekwa bano tokigezangako olw'ensonga nti akabenje akakirimu lwaki yali akimugamba yenna gwe bakwasize maali y'abamulekwa kasitekulemerera ekiddako jahannamu wallahi kasitekulemerera bweki nebigwononekera ewa allah tolinda kirala jahannam kasitaka kutanda baddu boosanga n'ateeka bweru n'agamba nze agenda okigaba emaali eyo ogenda okkomekkerezanga yeefudde agigaba naye kennyini ayagalako omutemwa naye kennyini ayagala kulyako n'omugamba nti gwe yagigaba mu quran allah tugamba nti yusikum llahu fi auladikum lizakari mithlu hazi l unthayain allah yagigaba era tebakulimbanga nti waliwo agaba emaali y'abamulekwa tali allah subhanahu wataala allah yagigaba subhanahu wataala mugere efananako bwekyo mbaka sallallahu sallam yali ayagala abi dharri lghifari radiallahu anhu n'amugamba nti tokulemberanga newe bakuwanga abantu babiri nga gwateekeddwa bakoleki ne bagamba nti bakulembere tokikkirizanga lwaki wallahi kizitowa kyakubiri teweeteekangayo n'ogamba nti nze maali eno kambeere nga nze musigire nze agenda okubeera omukuza w'abaana bano ebbanga lye banaamala allahu subhanahu wataala mu wasaaya al ashr ebiraamu ekkumi yatulabira mu suratu al an'am yagamba nti wala taqrabu maala al yatim wala taqrabu maala al yatim allah yatugamba nti tusembereranga emaali y'abamulekwa gite mulimu ku bintu ebitutte ssente z'abaddu abamu bo nga balaba nti balina baddu kukwata nsimbi z'abamulekwa ne baziyingiza mu maali yaabwe gye biwunzikiranga zonna allah azikoze ki allah azitutte tasigazadde nekikumi bwoti obanga bw'ofaanana bali l insaanu ala nafsihi basiira buli omu amanyi obunafu bwe buli omu amanyi obukendeevu bwe we buli buli omu amanyi byakola sobola okuba woobadde nga kitammwe yafa naye nga gwomu bwoti gwayagala okutwala ebyabasigadde bonna buli omu muleka afune haqi ye buli omu muleka afune ekyo kyennyini allah kyeyamugamba okukola ki kyemuwa nsigadde bireke nolwensonga e baraka llahu fikum ngeri efananako bwekyo nekiba nga kitegeeza ki buli omuddayo weerowoose naye weebuuze byokola bifaanana bitya hadithi endala eya aba hurayira radiallahu anhu yagamba mbaka muhammad salllahu alaihi wasallam yagamba nti arbaun haqqun ala llahi anla yudkhilahum ljanna bana bakakafu eri allah subhanahu wataala bakakafu eri allah subhanahu wataala anla yudkhilahum ljanna okuba nti allah tagenda kubayingiza janna wala yudhiqahum naimaha tagenda bakumbyako ku byengero bya mujanna tebagenda biwunyirizako tebagenda bikumbako subhanallah yagamba asooka mubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba mudminu lkhamr webayita lujuju webayita lujuju munywa omwenge nga ye mukunywa omwenge ayinamu ekifo munywa omwenge kkiriza ne kanunka kutegeeze nza okwebuuza mwenge gufaanana gutya n'ebirala mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti kullu muskirin haram buli kintu kyonna nga kitamiiza kiri haramu otuviirayo ne tuleeta okulabula eri abasiraamu bonna ne tubagamba nti okunywa sooda wanovida oyo si sooda wabula mwenge muddu gwe yandisaanye okwewala mulekere ddala lubeerera okunyolooka obbuumu tebuba busiraamu teba imaani si kyakunywa omukkiriza kyateekeddwa okunywa okunyola edibbuulu si busiraamu obwo okunywa energy drink yonna gye bakuleetedde singako obulungi nywa ekyo ky'olaba nga obusiraamu bukikola ki bukikkiriza nga tekiriiko mbeera yaabutategeerekeka onaaba tukoze ekyo oyinza okukomekkerezanga omwenge ogunywedde sallallahu alaihi wasallam yagamba nti man maata muti ne allah gwajjulla wa fi batnihi khamra nga mu lubutole mulimu omwenge yagamba nti maata mitata aljahili afa mukafiri
afe enfa ey'ekijahili, enfa etaliiko butulizi, enfa etaliiko mbeera yonna ya buyigirizo bwa mukama waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Olwensonga eyo tuddeyo twetegereze. Owokubiri yagamba nti wa akilu riba, ye muntu alya riba, ye muntu alya riba. Owokusatu yagamba nti wa akil maala lyatim, ye muntu alya emaali y'abamulekwa. Wallahi kinene, kinene. Simbi zino zonna abaddu abo okubaddako nga abaana b'abantu bali awo, saawa zino abaana baffe twabazizza ku masomero, naye abaana gw'olaba mwana n'atuuka okulowooza nti oba oli awo singa maama waali, singa taata akyaliwo, nange nandibadde ndi ku ssomero. Funemu okutya, funemu ekisa. Lumirirwa ku nsimbi z'oyina, oteeke okwate emitwalo etaano ogiteeke ku nsonga eyo. Bismillahi, Allah wange abaddu bano kambabeererewo, saba Allah nange ensonga zange mumalire. Kuli wetavuwa kwogera bigambo bingi. Alaqlu yakfihi alishara, magezi okulaza obulaza kimala umaze omuntu ategeera okutegeera. Kulaza bulaza n'omanya nti kino kyenteekeddwa okukola, tennaba kutegeera mugaso gwa mulekwa, basinda kutegeera. Ekisemba kyo tubafumuyiza nabyo, abamanyi boogera ki ku nsonga eno? Bimu ku bigambo byabumanyi binneewunyisa wallahi nga bizitowa. Kigambo ekisooka kye kya Anas bin Malik radiyallahu anhu, yagamba nti khayrul buyut, khayrul buyut, ennyumba ezisinga obulungi, ennyumba ezisinga obulungi, baitun fihi yatimun, yennyumba nga mulimu mulekwa, yennyumba yonna nga mulimu mulekwa. Yagamba nti yuhsanu ilayhi, nga balongoosa eri mulekwa oyo ekigenze wala. Yagamba nti wa shatrul buyut, n'ennyumba ezisinga okuba nga mbi, baitun nyumba fihi yatimun, yennyumba nga mulimu mulekwa naye nga yusau ilayhi, wallahi nga bamuyisa bubi. Wetikka obuvunaanyizibwa n'okeera enkya n'ogamba nti mumpe omwana wa gundi n'omwana wa gundi. Nabadde nsoma mu kitabo ekimu, salafu omu yalaga n'agamba nti oli yabuuza nti njise enkya mulekwa, n'amugamba nti nga bw'oyisa abaana bo, yali Ummu Aisha radhiyallahu anha, amugamba nti nga bw'oyisa abaana bo bw'oba omuyisa, nga bw'oyisa abaana bo. So si kudda kubabo n'obateeka ebbali n'otandika okukuba oli nga bw'oyagala, mirimu n'ogimukozesa nga bw'oyagadde. Wallahi wa Allah karungi tekaliyo. Kyava gamba Anas bin Malik yagamba nti wa ahabu ibadillahi ila Allah, omuddu asinga okwagalwa eri Allah subhanahu wa ta'ala, man istanaa sanaa, yenna akolera kyaba akoze kyonna, ila yatimin, wallahi nga akikoledde mulekwa, ye muddu asinga okwagalwa maaso ga Allah. Nagamba nti au amala, oba nakikolera namwandu, oba nakikolera namwandu, muddu nakwata emitwalo itaano, nakwata emitwalo kumi lillah, agamba kino nkitadde ku baddu bano nga tanoonyeza mu bantu kumulaba, wallahi oli mulungi mu maaso ga Allah. Owokubiri yali Abi Darda, yagamba nti awusani awusini, omusajja yajja gyali n'amugamba nti awusini baako kyonnaamira, yamugamba nti irhamul yatim, irhamul yatim, kyenkulaamira kiri kimu, saasiranga mulekwa, saasiranga mulekwa nga bw'osobola, kyonna Allah kyakusobozesa na kimusaasire. N'amugamba nti wa adnaahu mink, era musembeze kumpi, musembeze kumpi ne w'oli. Yagamba nti wa at'imhu min ta'amik, muliise ku mmere yo ky'olyako, muliise ku mmere yo. Nawe obeere mu baddu abafaananako bwe batyo, beere mu baddu abazitowa mu maaso ga Allah. Asembayo yagamba Sadiyi rahimahullah, yagamba nti yuhsharu akilu maala lyatim, bantu bonna abali emmaali y'abamulekwa, yagamba nti bagenda kuzuukira ku lunaku lw'enkomerero. Yagamba nti walahabu nar yakhruju min fi, yagamba ng'ebitawuliro by'omuliro bifulumira mu mimwa gyabwe, wamin masamihi, ne mumatu gaabwe, wa anfihi, n'ennyindo, yagamba nti wa ainihi, hatta wallahi, ne mu maaso, yagamba nti kullu man ra'ahu, buli yenna agenda okulaba ku bantu abo, yagamba nti yarifuhu annahu akilu mali yatim, oyagenda kuba bagenda kutegeera butegezi nti oyo gwe mulaba oyo wallahi yali mali yati yabamulekwa. Aina nahnu min haula, tuli ludda waffe olwaleero, bemeka byojjuzze ewakaawo
nga nawe okakasiza eddala nti byennyina nali azaamaanya baganda bange, nga nawe okakasiza eddala nti olw'okuba weeyita sheikh n'okeera nti ne bagamba tugabire emmaali eno, wagenda okulaba ng'akamotoka oyina kazzawuwo k'olimu ke weevugiramu, n'olaba nti alhamdulillah baana b'omusiraamu bali mu kubonaabona. Ye gyali eyo wallahi bakusabira kiro na misana. Salafu yagamba yali Aliyu ibn Abi Talib yagamba nti la tazlimanna idha ma kunta muqtadira, tolyazaamanyanga newankubadde oyina obusobozi obukola ki obulyazaamanya, tolyazaamanyanga bwe baba nga bakuwadde sente nti yamulekwa gituuse nga bwekuweerebwa. Yagamba nti fadhulm, lwensonga nti obulyazaamanya yarji uqubahu ila nadami, budde erinnyinibwo, budde ekibonezo kyabwo buwunzika nnyinibwo yejjusa bwejjusa. Yagamba nti tanaamu ainuk, gwalyazaamanya weebaka emmoroko ovuga nga bw'oyagadde ng'oli mu maali y'abaana oli mu kuzanyira omwo. Naye yagamba nti walmadhlumu muntabih, gw'olyazaamanya atunula teyeebase ali ku kimu nti ayi Allah omuddu ono yali emmaali yaffe, ayi Allah mutukwatireko. Yagamba nti yadu ilaika, bakusabira kiro na misana, naye wa ainullahi lan tanam, eriiso lya Allah teryebaka. Wakitiibwa Allah tasobola kwebaka kubaddwamu, Allah teyebakanga. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, byonna biraba naye gye bigenda okuwunzikira ne z'olina zonna ziyinza okuggwaawo. Kumekkiriza ngamba ebigambo byange ti insha Allahu tabaraka wa ta'ala tugezeeko tuyambagane, wa ta'awanu ala albirri wattaqwa, tuyambagane mu kweyisa obulungi n'okutya Allah. Basobanga bakikuwadde kiteekemu ensimbi ddala z'okakasa nti ayi Allah wange wansitula, ddala z'okakasa nti ayi Allah wange kanyamba abaana bano, boolyawo nga bukeere nkya nga be baana abagenda okuyimirira ku bituuti bino, nga naffe tukoze ki, nga naffe Allah tujjeewo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nnabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wa ardallahumma anil arba'ati alkhulafa khususan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن عشرة المبشرين بالجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا وأعداء الدين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا من الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي